Essuula ey'okusatu. Ekiro ku kitanda kyange nanoonya omusajja emmeeme yange gw'eyagala, namunoonya, naye ne simulaba. Ne njogera nti Nnaagolokoka kaakano, ne ntambulatambula mu kibuga, mu nguudo ne mu bifo ebigazi nnaanoonya omusajja emmeeme yange gw'eyagala, namunoonya, naye ne simulaba. Abakuumi abatambulatambula mu kibuga ne bandaba, ne mbagamba nti Mulabye oyo emmeeme yange gw'eyagala? Nali mbayiseeko katono, ne ndaba oyo emmeeme yange gw'eyagala, ne mmunyweza ne sikkiriza kumuta, okutuusa lwe namuleeta mu nnyumba ya mmange, ne mu kisenge ky'oyo anzaala. Mbalayiza, mmwe abawala ba Yerusaalemi, olw'empeewo n'enjazi ez'omu ttale, muleme okugolokosa newakubadde okuzuukusa okwagala, okutuusa we kunaayagalira. Ani ono ajja ng'alinnya ng'ava mu ddungu afaanana empagi ez'emikka, asiigibwa ebyakaloosa ebya mooli n'omugavu, n'eddagala lyonna ery'omusuubuzi? Laba, ke kadyeri ka Sulemaani, abasajja ab'amaanyi nkaaga bakeetoolodde, ku basajja ab'amaanyi aba Isiraeri. Bonna bakwata ekitala, ba magezi okulwana. Buli muntu yeesiba ekitala kye mu kiwato olw'entiisa ekiro. Kabaka Sulemaani yeekolera eggaali ey'emiti egy'oku Lebanooni. Empagi zaayo yazikola za ffeeza, wansi waayo zaabu, entebe yaayo lugoye lwa ffulungu, wakati waayo nga waaliire n'okwagala okuva eri abawala ba Yerusaalemi. Mufulume, mmwe abawala ba Sayuuni, mutunuulire kabaka Sulemaani ng'alina engule nnyina gy'amutikkiridde ku lunaku kw'afumbiriddwa, era ku lunaku omutima gwe kwe gusanyukira.